tujja kuba now this is kankugambe the simple term, it is a series katoli ku season 1 grand opening of the episode eya occult science okitegera. So unde mukugamba ebigambo bye tujja okubanga tusangamu, tujja kusangamu ekitibwa true will. Do you have true will anyway mumwe? Then mulimu kyebayita Typhonian. Ba Typhonian leero tujja balabako olwaleero. Typhonian tujja balabako mu topic y'olwaleero. Voodoo tujja mu discovering ako ne veve. Tujja kusoma ku kiyitibwa Wicca, WICCA. Tusome ekirala bakiyita batya, bakiyita Yasanga, YASANG ku ebyo, neyitibwa Zos oba ZOS is Zoskia Krutas. So now are you ready for me or are you ready for the topic? Anyway nga tutandise okubanga tuyingira busuka buziba. Now kansoke nkutegeke bulungi nga tuyingira mu topic yeno eya occult science, maze okubulira ku bigambo ebyo bye tujja okukozesa. Ataina tekijja kwetaaga anyway, wewe neetaaga dictionary ojabeera nayawo kumpi. Nagamba onosoma ekigambo ekisooka ekya dictionary paka kukisembayo. Science nga tumumanyi bulijjo avayo n'avumbula ebintu eby'amagezi ag'omusono ago agalina amaanyi ag'enjawulo nga gaaliwo dda. Science n'abivumbula ennaku zino ne bavaayo ne bawaana bakakensa ba science okuba n'amagezi ag'enjawulo naye ng'ebintu olwedde byaliwo. Did you get the point? Science is always discovering old crops of magical wisdom and making a tremendous fuse about its cleverness. There is a book, Bakaita Magic Without Tears. Why do I refer you these books? Temubusoma na busoma. Njogera abogezi ne mugamba, banange yayogedde ngabo manyi naye ate mwagala na busoma. From Alistair Crowell. Tujja genda yeyo yonna. Tujjeyo kubanga no program bagita perception. Ngaloli ne Grand Abbot da West Zulu. Tetuleka jinya nga tetulivunise. Byonna. Magamba ebiseera ebisinga nalinga ndowooza nti tewaliyo kintu nga I at all. There's nothing. I've always thought and I've often thought it that there isn't any I at all. Ekigamba nze kubanga tuli simply means oba nyingo ezokulagirwako ekintu ekirala. We are simply conduits or means of expression of something else. Okay? That's that when we think we are ourselves, we are simply the victims of a delusion. Do you pick my point? Nti ebiseera ebisinga mbadde nga nkirowooza nti tewaliyo kigambo kigamba nze. Nedda tekiriyo n'omulundi n'ogumu nga ggwe. Mbadde nga nkirowooza nnyo nga ndaba abogamba ai nze toba wekka, kubanga ffe tulinga mibiri egikozesebwa okulaga ekintu ekimu ekiriwo, something else, an expression of something else. Nti ebiseera ebisinga bwe twerowoozaako nga ffe tufuuka ba victim ab'okubanga twerimba, victims of delusion. Kyova olaba ebiseera ebisinga olina ekintu ky'obanga okola n'otandika okwerowoozangako nga ggwe ne weesekerera n'ogamba ne kino si ggwe wandikikoze, si ggwe n'obaamu babiri. Okitegeera? Kyova olaba ovaayo n'ogamba omutima ne guŋŋamba
lwaki togamba nenegamba? How can your heart tell you? Ekitegeera mistakenly or foolishly abantu webavayo ne bagamba omutima gwange gwamutereka, kyeyankola kyano mu mutima gwange gwamutereka, nange nja mukwasa olulala. Omutima tegulina bwongo, it's the brain that stores. Okay, so you become victims of a delusion. Now you get, we are going in occult science, brothers and sisters. Tugenda tandika ne simple topics, simple and ndi muku preparinga. Let me go to philosophy somehow. The desert and the ocean are the realms of desolation on the surface. The desert is the place of bones, where the inner rod are turned out to desiccate into dust. Amadungu n'amayanja ziringa nsooto oba miseetwe egivaayo negigamba, how can I term it, ejoleka nti waliwo okubika ku bintu ate ebirala ebyandibadde ebyobulamu, ebyandibadde ebyobulamu oba ebyandibadde n'ebyomugaso. Why? Lwaki okyogera bwotyo? Tulina kyetuyita sea life wansi eyo, ewali zi sea anemones, ewali ezo zi phytoplanktons, ewali ze bayita zooplanktons. Phytoplanktons zemmere y'ebyennyanja n'ebirala, then zooplanktons mwe muli ebyo ebiri ebyo byennyanja ebiri obwo obuntu obwo. Era bw'obeera ku nnyanja waliwo obuntu obulala obugira nga sibikere mu mazzi, those are called zooplanktons. Okay, ezibeera eyo wansi. Then ebintu bino webifa, they formulate into some other things ebisinza okuttisa abantu. Nkitegeera tujja kukolayo ko topic the end of the oil empire. Okitegeere, that's why oil bamusima mu madungu nnyo n'omusanga ne mu mayanja. So the desert and the ocean are realms of desolation on the surface. Gwe tomanyi kiki kiri eyo wansi, olaba ki? Bulabe ne tubako ne tugamba the ocean is a place of skin. Enyanja kiba kifo kya ddiba, rich outer membranes hiding thick juicy insides. Nga oluli olugago olw'okungulu lubisse munda kijwise ekikutte ekyomunda abantu kye baagala, laden with the soup of being, nga kiriko n'eddaala eryandibadde ery'omukubi oba supu ow'okubeera ekintu ekyo ekitambuzibwa. So you just siba oti ku mazzi, but just go. Musinagamba amazzi galina levels nyingi. Okitegeera, level esooka gye tuyita limnetic zone mu mazzi bagiyita limnetic zone. Wetuva ku level esooka ziri zone nnya, wetuva ku limnetic zone ne tugenda kuyitibwa profound zone. Bwetuva ku zone eyitibwa profound zone ne tugenda kuyitibwa benthic sea. Basic sea eyo wansi z'okutopasi eyo gye zibeera, then ne tugenda ku sea surface. Tozeerabira twogera nnyo ku nsonga y'amazzi kuba bagamba amazzi bulamu, ate tugakozesa okukola gye bayita libation ceremony when we are venerating our ancestors. Okay, let's deep digger. Kati awe nkugambira inside out and outside in. Yeah, do you pick that Semalulu point eyo gitegeera bulungi gye njogerako Mr. Semalulu Charis. Inside out and outside in.
zino zensi ez'ebintu ezikola that implode or explode, and the only catalyst that determines the direction of the core or the echo movement is the balance of water. Era wandibadde olina amazzi kumpi awo nga tugenda mu topiki zino mpola kubaga mugaso nnyo. Mukitegedde? Nkugambye munda w'ebweru ne wabweru w'omunda, inside out and outside in. Ensi zino ebbiri, I spoke about the desert and the ocean, okay? Ensi zino ebbiri ez'amazzi n'ez'eddungu ze zivaamu ne zibaluka, ne kibaluka ne kifuluma, oba ne zisika ekibaluse ne kiyingira munda mu zo. Era ng'ekiriwo ng'ekikolanga ekirungo ekyanguya kye twandise catalyst, zezo ezisalawo sayidi ki mu kibaluse oba ekimiriddwa munda gye kirina okutambula, wabula ekyo ekikikola yeba balansi y'amazzi. Faulting webaawo, mass wasting webaawo, we end up amazzi nga typhoon zina bwe zikubye, tornadoes nga zina bwe ziti, they are determined. Kibuyaga eyo si movement y'omwezi ewamu n'amazzi, kyovula ku mazzi empewo nyingi kubanga amayengo gali influenced n'omwezi movement. Astrophysics wana agenda kuvaayo, alina omutwe omunafu onaatusonyiwa, naye ngenda kugezaako okuba very simple nga bwe kisoboka breaking it down. But you know what happens, those worlds zenjogeddeko, the deserts and the ocean, outside in and inside out, they are very deceptive and they are dangerous. Kisobola okulimbalimba ate nga za tabu. Zonna zirina kye tuyita hidden life. Both sitting with hidden life. Mazzi ne wala chovola ba people bagira nnyo. Mulaba okuzimba kw'ebidibezo, swimming pool. Now let me tell you this. Nacho. Mulaba okuzimba kwa swimming pool. Mamuziraba ne mulowooza nti just kiri awo omugagga azimbye kyaku zanyirako kuleeta abantu kola ki nti yafuna ssente. But it is a ritual. Eyo balina spell gye baba bakola. Teri mwava ina swimming pool na tolina. Era abasinga wagiteekawo omanya there is something. Poseidon aba akolwa oba owujja oba mukasa. Kubanga libation ceremony bagikola okwo. That's why you see they copy things of baptizing ne bakudipinga mu mazzi. This is occult science. Tujja byonna bituukako nga tugenze mu bitabo ebyo. Omanye lwaki. Structures za swimming pool ezo bazizimba emirundi ebiri ezisinga. Kati muli ziri bosanga nga swimming pool ngerimu akazinga wakati nga balekamu akataka neri ne balekamu akataka. Oyo manya ebaya grand master abawa grand lodge namba mu occultism abamusufu nnyo. Ezisinga bazizimba shape gye twabagamba eya rectangle nga we basimenyanga eziyitibwa entaana. Nga we twabagamba tempo zaffe zirina kuddayo nga ziri mu style eyo eyedda bwe twali nga boolaba eno weri not eno eya round bino ebya round kitegeeza manhood yawamba ekitonde ekikyala kwe kuzimba amasabo agali round. It's like obutonde bw'omusajja wansi. Mulanga kiko abagamba you have to bring back mother to Eden. Asajja mwawamba mukuma ebyoto mukola kimuzimba amasabo aga round. It has to be yandibadde nga rectangular then waggulu neryoke ewanirira ekiringa ekisajja nga kivudde ku kisajja kuwanirira kisajja na. It can't be. So
era n'otunulira pyramids ezo zonna wozibala zikola 360 degrees which would be a complete circle ngeya maama ngaali omwana ngaali mu lubuto nga bwe tutuula ku lujjuliro naye ate ekituwa ekyo kyonna maama yakigabirira emmere biki. So it has to begin with base ebyo then ekiryoka kijja ne kiwumba waggulu. Mujjukira ndooza nga tukola zenith of African spirituality. Okay, so kati swimming pool bazikola in that shape era efaanana obutonde bw'omukyala wansi lekitanjula bweti kyovola mwabasaaga ne Museveni omusajja yabba akabonero ako n'akolamu baasi kitegeera that one nga bw'oziraba kati omusajja yabba akabonero Mother Goddess n'akakolamu baasi oli occult science amutegeera kati the second one yeyo gye bazikola nga ziringa eza round kati we bazikola nga zirimu ng'eza round omanya alimu ekya mero favorism era biba tebinaterera bulungi naye nakuba in the other format ag'amazzi ge gali present nga gye tuyita amniotic sac ensumbi y'amazzi mwozaalibwa maama wo mwova abo bwe watyo woyita ng'ojja mu nsi era ne woba ofa entaana bagigirawe batyo this time ne bateekako ettaka you go back where you came from olumala ne mugamba munaabe amazzi ge munaaba tegabaago bwe gatyo amazzi ge munaaba mugajja mu bitooke mu bigogo ebibadde binywa mu ttaka gy'ogenze. So now that round one is a representation of manhoodness, male favorism. Era abo baba bakodo bwe batyo baba n'omutima mubi abalina ngezo z'olaba. But if we go deep in this occult science ogenda kuba otegeera ensonga ezo lwaki kuviira ddala ku priest ayitibwa Anup, the first baptizer on the planet. Priest Anup, ANUP, abaptizinga Osa oba ayitibwa Osiris ku stole gye babba ne babba Priest Anup ne bamufuula John the Baptist. Akadiba ako akali ku tempo ya Kanaka mu maaso, temple of Kanaka. Kanaka is K-A-R-N-A-K. Temple of Kanaka walinako obresik etunudde mu bbanga ne bagiba ne bagiteeka wali mu Washington DC ne bakola Washington Monument etunulidde n'aka akadiba. This science has been stolen from you. We bavaayo ne bamubba ne bamutwala. You have lost. Muluzinze ebiseera ebisinga kubanga singa mubadde mumumanyi singa kati tuli wala nnyo ku nsonga eyo. So after ekintu kino nga kimaze okugiribwa abasinga okitegeera bakitegeera ne batwala kyetwagamba kasita baavaayo ne bamanya importance ya Mother Goddess ne bagitwala. Ojjukira ano nga nkulaga videos z'abapapa nga bali mu kuwashipinga Black Madonna nga basinza bapapa babiri bani nga bali bafukamiridde Bikira Maria omuddugavu. They took the Bikira Maria Mother Goddess kati balina over 2 billion followers gwolina bameka yazimbaga around ne basosowaza ekyamaama. Mukitegeera mwe mwennyini muvayo ne mutugamba Vatican wajudde Stan, Vatican wajudde Stan. Ate ne tukubuuza ate oli mu kindi mu Katoliki. You see, that's the digging of a swimming pool. It's the same as a grave. Bagagga babo baba bazisima okolanga ennyanga. So it's sign eyandibadde awo erina kyetegeeza ku nkola eyo. So mu occult science tubaane kye tuyita the hidden knowledge, amagezi amakweke okuva eri ku bantu abasinga gwe batamanyi. Era nagamba definition and truth. Let me first define for you.
It's the knowledge of the hidden or knowledge of the paranormal, as opposed to facts and knowledge of the measurable, usually referred to as science. Now that is occult. Amagezi agasukka era agawakanya agasukka ku ebyo bye mubalirako amagezi, knowledge of measurable. Okitegeera ekigambo ekyo ebiseera ebisinga it is meant oba kigamba it is knowledge galina abantu bamu nabamu abalina oba nago, si bonna, era galina okukeepingibwa oba kuumibwa nga gali hidden. When the white boys came here, we sold the knowledge to them. Era it's the study of a deeper spiritual or spiritual reality that extends pure reason and physical sciences. Okay? We shall see. Mumasa. Naye tugamba, yes, that is the science. Hidden. Superconscious thoughts are hidden within our body mind. Pure occult knowledge is to become aware of what we have hidden in our own body mind. It's a definition there. It comes from the occulteia. Mu Latini kitegeeza to hide or to conceal. Ekifaananyi ekyo kyolaba mu background kye kiyitibwa ekya Baphomet. Ekifaananyi ekyo kina kye kirepresentinga ku ngalo zo. Bw'okwata engalo zo n'ozikola bw'oti okiraba ekyo ekifaananyi kiriyo kati kaba kijjeyo olabe engalo zange nga bwe nkikoze olabe what it means. Kiba kina kye kiteke kiba kifaananyi bwe kiti oba bwe tukola bwe tuti ebanga embuzi oba called the golden calf. Okay, kati the only veil that stands between perception of what is underneath the desolate surface is your courage. Ekibisse masekati ga perception endowoozayo mukikuli wansi muggwe mukwemanya munda courage yo. So we normally say sometimes dare to breach the surface and sink. Gezaako takulawo. Then you deep inside. There is a book is called the Perpetual Calendar of Inspiration by Vera Nazarian. Nga tusomye obutabo bungi. Simanyi oba bwe mbawa mugezaako mu bunoonya. Avayo n'atugamba, if you are drawn to the left hand path, it is usually because you have done some kind of life experience that has shocked you and awakened you. Kastoskibwa ku mukono ogwa ddyo ogw'ekkubo kitegeeza ebiseera ebisinga obadde n'obulamu obumu bw'oyiseemu ne bukutiisa kati ne bukuzuukusa. So on the left hand kyova olaba mu ancient Egypt statue zonna ez'abafaraawo ziyimiriza okugulu kwa left nga kuli mu maaso, because okugulu kwa left okuba mu maaso kutegeeza it is there kuli kuside y'omutima to track the enemy. Statue zonna ez'abafaraawo mu ancient Egypt zonna zisoose okugulu kwa left mu maaso eziyimiridde, ne bajja ne bakibba ne mu magye mwendalaka watatu nonya ne bagira bele tembea basosayo left mu maaso. So mu Perpetual Calendar of Inspiration Vela Nazarian agamba, if you are drawn to the left hand path, it is usually because you have had some kind of life experience that has shocked you and awakened you. Kikutiisa noga twafa dda kati nzukusi kantambule here to track the enemy. Nkitegeeza. So ku lw'embeera eyo wano we tuba tusoma bino kati bagenda gamba agenze mu byamasitaani
n'otunuulira embaata ezo n'endowooza ento, cheap thinking. Nagamba don't call black people devils. If you want to define a devil, look at a white man. But anyway, don't call a fellow black person a devil, because within you, you can experience hell and the devil. The devil is nothing but you somehow. Okay? It is called shut the hell. Shut the hell. Okay? Now, waliwo katutandike, anti twatandikidde mu kuzaala ne walala. Katandike tugende tulabe what we can have in some of the books. Waliwo ekintu ekibadde kikuliranga mu bantu, ekyo ekibabeeramu abasinga nga munnange tebakimanyi, era ekintu ekyo kibadde kisaale nnyo mu kutonda ebintuntu mu bantu abamu bye babadde tebasuubira kuba nti gyebiri. Naye olw'essaawa emu n'eddakiika 2 getusigaza z'eddakiika 8 ngenda kuba nkutwala mu kitabo nkuyigiriza okusoma nga bwe tusoma. Mr. Producer, yes, let's go to that book. Tugenda kusoma eziyitibwa teratoma tumor. Nakugambye the teratoma tumor, the demonic mass that grows teeth, eyes, feet and organs. Ekintu ekiringa ekisitaani sitaani ekikula amannyo, ekikuza amaaso n'ebigere ewamu ne organs muggwe. Nengamba njagala nkuintroducing ku bulamu obuyitibwa a real life demonic type entity. Ekintu ekyo ekikukulira mu bantu newamu n'ebisolo, both humans and animals. Kisobola okuforminga amaaso, amannyo, enviiri, nekikola ne organs, ebintu ebimu nga bibumba biki eby'omubiri, era nga kifeedinga ku bulamu bw'omuntu bwennyini. It parasitically feeds on your body for its life. Mu modern science, we call it, nagamye tukiyita mu linnya ekitibwa teratoma tumor. Teratoma tumor in modern science we bakiyita. Yes, they are in the middle. Kitabo kiri bulungi nnyo. Then teratoma tumor. Mu Greek, teratoma, which is Greek for monster, and Latin tumor, from tumere, kiva mu tumere. Mu Greek, teratoma kitegeeza ekimenke, monster. Latin tumor ekiva mu tumere kitegeeza okuzimba, to swell, nga kitegeeza a mass that grows somewhere in the body, ekintu ekikulira munda mu mubiri. Nga bosobola okyerabira, zino tumor bye bintu ebisinga okuba bi monster bye nalindabye ku nsi ebivaayo ne bibeera nga bikulira mu bantu. Oba mukitegeera? Era ne ku lw'ensonga eyo nga wetukidiscoveringa oba nga wetukyekenneenya bajja tuwa ekifaananyi ekiriko tumor with the eyes and teeth. Tukirabe nga tetuneyongerayo mu maaso. Kifaananyi kimu ekiriko tumor with the eyes and teeth. Tubeere nga twekenneenya ku kiki kyenjogerako ekikulira mu muntu. Ekyo kyeŋŋambye ekitiisa, ekikula amannyo. Yes! That is the thing. It is a teratoma tumor. Erina complete, kirina eriiso, oliraba wali waggulu. Eryo kirina eriiso, kirina amannyo. Okyetegereza, kirina amannyo, kirina n'emisuwa, veins. Ekyo ekintu kikulira mu bantu. Abadde takimanyi genda okuleho omwaka tuli mu occult science sebo. Ekyo kiyitibwa teratoma tumor. Kikulira mu bantu
kibanga kizimba kibanga kirina amannyo kikula enviiri kiba n'eriiso kiba n'emisuwa. As we go back to the book, wetuddayo ku kitabo ne twekenneenya tugamba waliwo zino tumor, waliwo report oba wetwekenneenya nti zina cells zikulira mu tissue ez'enjawulo n'ebirala. Waliwo report eyaliwo mu 2022 mu Colorado Springs mu Colorado. Report bagiyita Colorado of a teratoma case nga erimu baby omwana omuto nga alina tumor eno. Bawulo science etandise obivumbula jjukira gye natandise ngambye science esanga ebyaliwo edda ne babawaana bavumbudde ebipya naye ng'olwedde byaliwo. Small tumor mu bwongo badokita ba operating ennaku 3 baby ono eyaliwo ennaku 3 bajjemu tumor era kyabeekangisa okusanga nti kyali kijjudde nga kirina ekigere kiramba nga kirina n'ekigere kirala kitandise okula omukono n'ekisambi nga bitandise okula. Eripooti badokita gye baagamba era bwe bavaayo ne bekenneenya embeera ng'eyo yabaleetera okuba nga beekanga ne bagamba kiki kino kyetusobodde okuba nga tufuna. Era lipooti eyo bagikubako bajja tuwaawo ku experts oba wetwasobodde okufuna ka extract ka report eyo ne tukateeka mu kifaananyi akayitibwa the NE Journal Report. Aba New England basobola okuvaayo nga bafulumya era report eyo tujja kuba ntugiraba. The NE Journal Report kifaananyi ekyo kijja kuba nga kikulaga ekya the NE Journal Report kiri eri kyosooseeko ekiddako ekyo. That one, that is the scientific report evaayo waggulu ena ekigambo adamantinomatous craniophrygioma containing teeth nga ya Neryl Bennett Beatty MD ewamu ne Edward AH MD baba medical doctors. Report ezo ezivaayo ne ziraga egamba a 4-month-old Tema male infant presented with increasing head circumferences on routine pediatrics ku bigambo ebikiriko wansi visits. Ekigamba magnetic resonance imaging kibayita MRI. Magnetic resonance imaging kigambo it's a scientific term. MRI wokiraba of the brain reveals a heterogeneous enhanced kiraga ekintu ekiryawo. Now that is kiri mu bwongo kiri mu kuliramu nga kivaamu. Abantu abasinga bigaana ku generatinga oba waliwo mechanism ebireeta okutandika kubanga lwaki kubanga tugenda kuba tukinyonyoka mu occult science nga tusoma topic eno. Ekyo kyoli mu kulaba baki imaginze okukikusembereza nga kyali kiri mu kula agogola abamannyo kati bwotandikira okukula amannyo mu bwongo nga kitandise okujja okuliramu you just get to know there is something. Era ne baleeta kesi y'omulenzi omuhispanic eri x-ray yakyo gyolabye wali eri wano bakikuleetedde mu magnetic resonance imaging gye bayita MRI. There it's down in the brain kwe kujja bagezeeko okwekenneenya ku mbeera eyo. X-ray gye baakola ku kintu ekyo yalaga nti China nga kitaddewo olububi olunene olutakona mu bwongo what we call a massive cyst nga yenkananga olububi lw'omupiira gwa basketball nga luli munda mu mutwe ekyo kanga ne mu mawuggwe lutandise okula. Bwe tuddayo ku kitabo bagamba ba the doctors ne baddamu ne bakola x-ray. Let's go to the doctors did x-rays revealing that they thought was a massive cyst the size of a basketball crushing his lungs. Ne performing emergency surgery bali shocked we basanga nga mulimu teratoma tumor eyina enviiri amannyo nga eyina n'eriringa amaaso
of an underdeveloped fetus ekitanakula bulungi. Tutegeeza wano tuli mu kusoma ebintu ebikulira mu bantu. Era the dude oba omulenzi ono was literally carrying a monster baby in his body. A monster baby in his body. Mwana muto asitudde erimenke mu mubiri gwe. It is like the invasion of the body snatchers but real life. Body snatchers but real life. Ne bagamba okusinzira ku National Cancer Institute ebifo ebisinga zino parasitic entities oba trauma tumors zino mwe zibeera zikulira mu nabaana z'abakyala, the ovaries, mu testes, mu nsigo z'abasajja ezizaala, the testicles, ewamu ne tailbone eno ku nkogo mu nsigo z'abasajja oba mu nabaana. Kati mu nsigo z'abasajja zikulira mu sperms olumu, mu spermatids. Bagamba the commonest form of esinga yeyitibwa eya dermoid cyst eya ovary, okuva mu nabaana y'amaama eri mu magi nga erimu kye tuyita epidermis ebeera mu testicles munda zibanga zigizaga ezireeta okukwatagana ze bayita the seminal vesicles for sperm production, nga kina hair follicles obuntu obwoya bwe bufulumira obweddiba, ne sebaceous glands ezo ziba mu ddiba. Sebaceous glands eziyambako ng'omubiri guhitinze okutuuyana n'obeera ng'omubiri gwo gufuna temperatures ezikkakkana. Ne bagamba naye ebiseera ebisinga bikula ne mu mitwe gyaffe, nga study eya 14-old year boy eyayina eriiso ne eyitwa proptosis. Eriiso nga livuddemu ali eritandise okuganukayo, nga lirina kye tuyita visual acuity impairment, ng'entunula si nnungi bulungi, teri acuity bulungi, talaba bulungi. Omwana alina mutwe gumukuba, alina neuralgia, facial pain, awulira omutwe no face emusiiwa, yayina ekyo ekigundi nga bwe tukirabye nga kiri mu kujjuza cavernous sinus nga bwe twakirabye mu report. Cavernous sinus badokita basangamu esavu egumu, ne basangamu cartilage kiba kinywa, ne mubaamu muscle strands wezesikira, then ne mubaamu amagumba, ne mubaamu ne primordial tooth erinnyo eriri mu kkula eriri awo naye nga liba terina bulungi calcium munda. Ne bagamba mu mawuggwe nga mu story ezaho zetugamba omukazi w'emyaka 22 nga ina history eya cough, bamusanga ina mass ey'ekintu ekyo ekimujjudde mu left upper lobe ey'amawuggwege ag'omukono ogwa kkono oba amawuggwege agakkono, nga kimikinga okubeera nga fungus ball, ng'oyinza olowooza nti kalwadde kyekuttemu muli. Era they call it the demonic fungus again. Bagaba doctor baperforminga an upper lobectomy, bali olukubikula mawuggwe gekenneenya, ne baliviiri nga mulimu teratoma tumor ng'erina eddiba, erina sebaceous glands, erina follicles, erina apocrine glands, smooth muscles, cartilage, fats ne respiratory epithelium, akabubi akakwata ku mawuggwe ku nsonga awo. Era ebintu bino bizenga bibeera mu bantu, bizenga bitambulira mu bantu, abasinga ne babeera nga babyewuunya. Ne bagamba nti amawulire amalungi bwe bakola sajjali ku mukyalo ono omuto okumugjamu the monster, byonna byabeerawo bibiri. Kino ne bakikuza n'omukazi n'akula tusi kyekiriwo. Ne bagamba waliwo a report eza tumors zino all over, but if you go to the internet you can find them. Era nga examples zosobola okuteekamu, you deep dive down okumanya ezo zi demonic tumor rabbit holes. Eri New England Journal of Medicine ya reporting aba doctor we bajja erinnyo ne tumor mu mutwe gw'omulenzi nga we twalabye doing a brain surgery nga we twakirabye,
era ne basangamu teratoma eyitibwa fetus in situ, the fetus in situ, era nga econtaininga kye bayita highly developed or even parafunctional organs eziriwo. Wansi ne bakuwa quotation ne bagamba multiple structures along the right peripheral of the mass showed characteristics similar to those of tooth in the mandible. Kiri ekifaananyi kyetwalabye ekyokubiri nagamba the patient underwent tumor resection throughout a right peritoneal oba petronal approach, multiple formed tooth nga galabibwa mu tumor mass gye bayita panel B. Ne bagamba on pathological examination an undaminomas cariniforogomia was identified. That is its scientific name, which is a slowly growing tumor. Kibanga kiwumbe kikulira mu eyitibwa the Rashik pouch eba embryonic precursor egenda mu anterior pituitary munda. Tuli mu occult science wano ne bagamba ebintu bino webiti. Before even we proceed, first take up the book nsooke nyinyonyolemu ku nsonga eno. We tutunulira ku nsonga zino kiki kyengezaako okwogera, kiki kyengezaako okwogera ku kye bayita teratoma tumors. Kati wano we bakugambira omwana wa gundi oyo yazaalibwa n'ettimba. That is all what I'm speaking about. Ne bakugamba oyo omukazi yazaala omwana n'azaala n'omusota, oli bamuzaala n'engo, n'owulira nti omugamayanja bazaala muzaale, n'owulira ennyanja Wamalambu nzaale, n'ojja n'owulira omugga Sezibwa oba Mayanja nti mizaale. That is what is all about. Kye tuli mu kwogerako. Teratoma tumors eba ababizaala ne mwewulunkuza ne bannange kiki kino, but kibeera just activated into a person from the sperms. Oyinza okugamba omukazi anzaalidde kikino naye nga tulabye kiva from the testis. Kati ng'oyo mumujjukira oyo gwe mwalaba yazaalibwa n'ettimba, yazaala omusota, such a woman ng'aguzadde. Eyo nabigwa mu occult science. Waliwo abaana abazaalibwa nga balina skin nga zirina kuba nga za misota. We have those images eza human snakes. Osobola otuwaako ku baana abo ne tusooka tubekeneenyaako ku bifaananyi ebyandibadde ebyenjawulo. Webityo human snakes, those images, I guess you have them. Twabikuwadde Mr. Producer ojja kuba obituwa. Yes, Jawolo wa third. Kati omwana bwatyo bwe yazaalibwa ng'alina eddiba lya musota. Yes, eddiba lya musota, but n'afuuka ate omuntu eno naye nga eddiba lya musota. Era anyway nagambye tetwagala kwesitaza nnyo bantu. Otunulira ebifaananyi ebirala ebiwanvu babako n'akakira akatini ne mabega. Era abasoma locomotion, okusoma ne ku magumba, oba abasoma osteoporogy, mumanyi the tailbone, egumba ly'omukira eribeera ne mabega ku nkoggo eryakutukako after evolution. Kati bano ate bolibanga erimeze. Those people, ebintu bino bibadde nga bivaayo ne bibaayo, abantu ne bawakana, tosobola kuzaala ngo, tosobola kukola ki, tosobola kukola ki. But they have, now science is proving, but already ebintu bino bibadde ngayo. In fact tulinayo, ojja tuwaayo akatambi, wetuba tulina akatambi ka video tusooke twekeneenyeeko tulabe kiki ddala. Now
awo mukatambi bali badiscoverinze okwekenneenya exactly kiki ekyaliwo. How can ezo zebayita monsters inside me ezivaayo nga zikulaga mu malwaliro agamu mu bitundu ebimu Colorado ne wala. Abasajja bali ku mukyala gezaako kumulongoosa kumujjamu mwana, mugenda okusanga okujjamu omwana era n'abasawo abaaliwo abamu beekanga, abo bolaba be bali ku operation, abalala abeekanga abeewuunya ennyo nga bakola x-ray studies mu ddwaliro eddene bwe lityo gaggadde erikwasaganya eby'abaana. Oyo wa University Hospital mu Connecticut bali mu kwekenneenya, bali ku MRI gye twalabye eyo imaging magnetic renaissance imaging. Kwekenneenya kiki ekiri mu muntu munda ono. That is what they found inside. Ekyamulimu nga bakozesa tuba ne x-rays ne gamma rays, engeri gye kiri mu kkula mu muntu nga kirina amannyo nga kirina enviiri munda. Oyo Dan Riskin kakensa mu biology nga nnyonnyola engeri gye kibeera activated mu muntu abamu. Most of the times mubaamu ebintu abamu bye bavaayo tunatuuka mu book of spells tujja kumanya bijja bitya. Ebisinga nagambye no tuli ku introduction ya topic eno nga tugiyingiramu. Bagenda okwekenneenya ng'ekintu ekiri munda kiri mu kuŋŋaanya kikoza ezo zolaba ezo those are called body cells. Engeri gye kizireeta ne zibeera nga kizengalufinga ne zeezimbako wali ne kyekwatako ne kibeera nga kitandika okufiidinga ku mubiri gw'omuntu, kifiidinga ku ye nga naye ate kiri mu kkulira mu ki mu ye. Bintu ntuwe bityo ne bivaayo. Bagenda okugira omuntu avaayo munnange nga muntu si muntu, ng'ali awo saali awo. So there are many incidences ezibaddengawo ne zivaayo. Yes, oyo omuwala wuuyo baabo bakulu bakulira ddala nga maaka za misota zennyini zibakuliddeko, but nga they were as a result eya ziri eri tumor ze tuvuddeyo ne tubeera ntukola ki nga tukutegeeza mu nsonga eyo. So zino zibaamu kye bayita stratified aqueous epithelium. Stratify zibanga ennyiriri ezirina amazzi. Squamous it is gaba luzizi akabubi. It's a stratified squamous epithelium. Akabubi akalinako emisitale nenga kaluzizi nga birina ne zebayita keratin nodules ezitobye. Keratin is a type of protein ekuza enviiri ekuza n'enjala. N'olaba nti olwala eno ate teruliyo luli wano naye wano luwanvuwa. Okitegeera ng'olina olwala bw'okwata n'ofumita wano we lusemba eno towulirayo lwala n'omulundi n'ogumu, eno nnyama. Naye ate ng'olwala lwo lukula luwanvuwa n'ogamba how dare luvaayo eri nga lujja eno oba luno ki ekirwongera. Those are called the keratin proteins. So biba ne keratin nodules era nga birinako n'oluwubi olulala kungulu which is called a cyst. Cysts zino zibaamu oluzzi, it is called a viscous yellow fluid nga alimu crystal eza cholesterol. Kati mu kusoma tissues mu kye tuyita histology, mu science okusoma tissues oba ebintu webityo, mu histology mubaamu ezo nkugambye osobola ziyita undermantinal-mattias crinopharyngomias. Ziba zifaanana ezitibwa odontogenic tumors oba cysts, nga kitegeeza ziba zifiidinga nutrient ezisinga kuggwe ne zibeera nga zizeetwalira to develop something inside. Beebo boolaba abamu abavaamu ne bakulanga
bana abalongo mubamanyi omuntu ali omu naye nga balina emitwe ebiri. You know those girls, omwagala ba pilot omulala doctor, bamanyi okwewakanya. Nze saagala motoka ya blues, njagala naye nga it's the same body gabane nga emitwe gyeyawula. I think mwali mubalabyeko, oba natufunira video tujja kuba tuba oba ebifaananyi byabwe tujja kuba tubiraba ebyo abantu we batyo. So kati ezo eziyitibwa odontogenic tumors ezo zireetera okuleeta olusi it explodes ne kitulisa wano ng'omwana naddala ng'okyalina omwana munda mu lubuto, omwana n'abeera nga ali mukula nga nakyo ate kikula muye, kati ne kireeta okuba nga nakyo kibaluka ne kifulumira ewalala. Ogenda ozaala osanga ebyo ne mu bisolo gy'osanga emisoto egirina emitwe ebiri, snakes with 2 heads. Yes, wegiri bajja gikuwaho ku bifaananyi ojja giraba ng'emisota gulina emitwe ebiri n'ogamba kyajja kitya. Ne tukitwa, we have been taking it sometimes in genetics, ne tulooza mubaamu insertion. We tulaba mu genetics tubaamu ne kye tuyita insertion, ne mubaamu code eyenyigamu neyenyigamu nereeta ekirala. So such things we bityo ne tubaamu. You see, those are the girls I've been talking about. Abo bennyini mbadde ndi mubagamba we batyo. So sometimes bajja nosanga nga tissues munda buli omu alina amawugwege mu mutima kine nga body yezimbye emu. Most of the times nkugambye bavuddeyo abamu ne balowooza nti it is insertion, jini yenyigamu munda, kubanga wozaalibwa nga engalo 4 teziwera 5 teziwera, there is deletion, there is gene yali deleted. Awo ne wajjawo gye bayita nonsense code ku anticodons ezo. Then we mubaamu insertion nti yenyigamu nosanga ng'omuntu alina obugalo nga 6 ng'olina okutu nga kuzimbiddeko okulala. Now that is different, ekyo kiri on your exo, but now the other one grows inside you nga kigirira munda. Those are tebaba balongo, tebaba baki, but that's a monster growing into someone. Now bwe tuddayo tulaba mu byafaayo mu life science, yes, such things, that is in occult science. Kyovola musamu gamba ejo gino omukisa, ejo gikola ki? Bwe tuddayo case esinga obukulu mu byafaayo balipotinga, life science recently ya reportinga nti oldest case ba Spanish archaeologists je basanga. Yes, life science recent report there. One of the oldest cases when the Spanish archaeologists found one of the monstrous tumors calcified oba calculated kyebabala kidirayo ddala mu pelvis mu kugunyu ly'omuntu ery'omukyalo w'emyaka 3 omuroma eyafa emyaka 1600 emabega 1600 years nga yalina egumba nga kyalina egumba n'amannyo agali deformed nga gali embedded munda mu pelvis oba mu kugunyu. Mu 2017 omukyalo mu Japan nga alina teratoma tumor nga erimu lamp nga erimu omutwe nga erina n'eriso eririformed obulungi n'ennamba ya organs eziwerako munda bagimugjamu mu ovary ye eya ddyo. Mu February 2014 New English oba England Journal of Medicine ya reporting anti ba doctor mu Maryland mu United States of America basanga amannyo nga gakuze ag'emyaka 4 egy'omwana omulenzi nga gakulidde mu mutwe gwe nga tuze tulaba. Mu 2018 study neraga nti waliwo kye tuyita intrapulmonary tetroma bagidiagonizing as aspergilloma mu mukyala ow'emyaka 5 mu 2 eyali ali mu kwemulugunya nti ayinamu
ensonga eringa emucyankalanya muye gye tuyita oba gye bayise intimate episode eya hematopoiesis. Now what is hematopoiesis, Mr. Grand Abbott? Kubanga tetujja kubanga terms ezo zisinga zivaayo ne zibeera nga zitucyankalanya. Nagambye tujja kuba mu occult science ono naye nga tujja kozesa olulimi lwa science lungi naye nga ate tulina okubanga tulukwasaganya oba tulina okubanga tulusoma. Kati ekyo condition ye yandibadde ey'okubanga omuntu akolola omusaayi, that is hemoptysis. Nosanga nga omuntu ekigambo owulira kikwasaganyanga nnyo omusaayi, ekyo olina omumanya. Era ne bamukolako chest computed tomography mwekenneenya nga bakozesa ebyuma kalimagezi, eyandibadde nga bakozesa oba zemuyita CT scan, computed tomography, bagikuyingizaamu buyingiza wenna, neeraga nga ayina kye tuyita cavitary lesions, bakulaga centimeters 5 n'obutundu 5 ku 5, kiba kinene nnyo kibali kya centimeter 5 nga kiri mu lobyu eya waggulu eya left, nga kiina kye tuyita heterogeneous components. Nkugambye bino byonna gye bitandikira tujja gendayo, naye tukyali mu kubeera nga tusoma. So bwe tugamba heterogeneous kitegeeza biri diverse in character, process ey'okubanga kinvolvinga substance in different phases from solid, liquid oba nga kigenda mu gases, kikyuka mu degrees ezandibadde ez'enjawulo. Kati ne bakola radiological manifestation mu kusoma kwabwe kw'ebyuma kwa science ne kuvaayo ne kwekenneenya nti eringa gye bayita fungus ball oba kandibadde nga omupiira okuvuddeyo ne gwetuuma munda ku muntu naye nga gwa fungus. I think buli omuntu ozamanyi what a fungus is. Anyway, fungus yeba group ya anticellular oba multicellular oba ze bayita syncytial spore producing organisms nga zifeedinga ku organic matter omuli molds, yeast, mushroom ewamu ne ze bayita toadstools, biwa ebikere, obutiko, yeast bamukolamu abateeka mu mwenge n'ebirala ebiri awo, mwe muline olwandibadde nga oluwumbu mold ebivaamu fungus eyo gye bandise nga fungus ball. Era ne bakola ekiyitibwa bronchoscopic biopsy. We tugamba bronchoscopic tutegeeza tuba tugenze genda mu mawuggwe, kiba kitambula n'ekigambo ekiyitibwa nga bwogamba nti bronchitis. So wewulira oba bronchoscope kitegeeza a fiber optic cable eyitibwa bagiyisa mu windpipe eno mukamira akataakalaakiro, basobole okubeera nga bakola ki, batunula mu bronchi mu kifuba kyo mu mawuggwe. Kati bakola bronchoscope kabanga ka thread ka optic fiber cable, eba cable naye nga erina weeraba nga bwolaba kana akasoma DVD akakataala akaka ng'otadde mu DVD ne kagisoma. Kati nako we kabaka cable kabaka akataala ne bakayisa mu windpipe ogenda wansi okwekenneenya ekituyita bronchi oba bronchoscope, ye major passage ez'amawuggwe, era empewo engeri gyeyingiramu n'okugira mu windpipe. So abakulu bano bakola eyo biopsy nize bayita broncho alveolar lavage zagaana oku identifying tumor cell oba pathogen. Kati a serum tuberculosis antibody test ya indicating nti tewaliwo abnormalities, tekiraga nti there is an abnormality. When they tested the serum tuberculosis antibody test. What is the serum? Abatamanyi serum, it's eba
amber colored protein rich liquid that separates out when blood coagulates. Kasita omusaayi gutandika nga gulya mwali mulabye nga bagaba omusaayi kati eyo ebanga liquid otunira mu bagabidde omusaayi mubamu oluzizi oluli ate ku musaayi. That is now called the serum, blood serum. Era emanyi n'okulwala baganda bange emanyi olwala waliwo gye bayita serum hepatitis eyo gye batasobola yes that is serum bamutulaze kati awo nga bamaze omukuŋŋaanya oyo era providing immunity ku pathogens zonna oba toxins ng'akola system gye tuyita inoculation oba ng'akola nga diagnostic agent. Era inoculation it is to treat a person with a vaccine to produce immunity against a disease. Kati nayo kyekola to treat you your serum. Webavaayo vitamin C serum that is anti-aging. So webavaayo ne bakola test eyo bagenda okwesanga nga tewaliwo abnormal tekiraga nti omuntu tali normal. Kitegeeza bwe kiba kikulira mu muntu kiraga ng'omuntu ali normal. It's the devil, some demonic thing growing into you. Nagamba the initial diagnosis was made by a local physician as Aspergillus infections because of positive results of Aspergillus galactomannan oba GMSC. Wetuvaayo ne tuba nga twekenenya what are they speaking about here. Okuvaayo okola test eyandibadde oba eyo yetuvuddeyo ne twekenenya what were they testing Mr. Grandabot tutegeeze. So ekintu ekyandibadde nga ekiyitibwa asparagus, this is a scientific way mwe bavaayo ne babeera nga bakwasaganya okulaba engeri ebyandibadde nga blood sugars engeri gye zidiringamu nezandibadde oba nga pathogens mu muntu n'engeri infection gyevaayo ne yeetuuma okubeera nga econceving oba nga erya ku bintu ebimu ebyandibadde eby'omuntu byalidde ebyamba omubiri gwe naye ne mubaamu nga like parasite kubanga parasites ezimu zimanyikiddwa nti yo erya kirirede gojja n'olya emmere n'ogira no digestinga gwagigaaya n'ogifuula soft zo ne zijja ne zirya nga olaba worms ne zitwala nga olaba kyekiku kisanga omusaayi gwakubadde ekiriisa nga guli omwo kyo ne kyetwalira. But this one bibadde nga bibbirawo oba wakagiteekayo munda oba otandika ogidigestinga nga nakyo kitandika digestinga ne mubeera nga mulinga abakulira ku rate emu ne bagamba nti patient bamuwa eddagala eritibwa and penicillium in post-genomic. Now that is the science of Aspergillus galactomania SC. Engeri gye balagamu how zijja ku cells ne ziri kwasaganyamu n'omusaayi gw'omuntu ne cells z'omuntu ne sugars n'ebirala. So bagambye omukyala bamutransportinga mu ddwaliro ne bamukolako lobectomy, bamutwala ne bamukolako lobectomy, underwent upper lobectomy via eyitibwa posterolateral serocotomy nga bayitamu interscrotal space ey'okutaano, intercostal space ey'okutaano nga bayise mu mabu olaba nga bwe bajja mu mbiriizi ne babala eyandibadde nga tagamu ey'okutaano. Tagamu okozeseza lulimi lwabiwuka ogeze mu dissection. Kale mu lubirizi nga olwandibadde olw'okutaano awo ne babeera nga bakolamu thoracotomy. Thoracotomy baba bali ku thorax ekifuba okwekenneenya. Bagambye specimen yaliviringa mulimu kye bayita solid cyst eya mass. Yes, that is what we are speaking about. Thoracotomy, posterolateral thoracotomy
nga bayise mu fifth intercostal space embirize ezo nga bwe bazze eno nga babala mutagamu. That is what kye baali bamukolako okuba nga bakola ki bekenenya. That is the illustration of what we are speaking about. Nga erimu sebaceous material, hair n'ebirala. Kati ne bagamba histopathological examination. We took wansi histopathological examination. Histology tissues nga bagezaako zisomo zekenenya. Zaalaga nti mwalimu ekintu mature cyst teratoma ngeri lined ne squamous epithelium. Squamous kibanga kya luzizi, epithelium kaba kabubi. Then sebaceous gland lusavusavu olwo olubeera mu ddiba. Hair follicles, mature adipose tissues. Abasinga oba adipose tissues simanyi biology wamwe wakoma naye tujja kuba nagambe nga tugonzagonza mpola okubanga twekenneenya. So we tugamba adipose ziba mwe batereka fats, se body tissue ekozesebwa okutereka fats, body fats oba zetwandise sometimes lipids. Ne lipids zo we zisuka zezikuba ne zifulumya olusavu lw'embalabe lulaba. So nga mulimu smooth muscles, cartilages, respiratory epithelium nga tebirina alignment. So genda okwekenneenya bwe batudizaayo those are adipose tissues. That is the storage ya fats gye zibeera masavu gye gaterekebwa munda mu mubiri. Batugambye a final diagnosis of a mature cyst interpulmonary teratoma was established. Ne bagamba post-operatively patient yagenda ku smooth recovery ne bamudischarginga ku lunaku lwe bakola post-operative day. Ne bagamba the word tumor is a general term for the mass that can be medically benign or benign, but the G is not pronounced mu lulimi lwa kyekituufu. Ekitegeera nga it's generally harmless, tekiba na tabu, oba it is malignant, oba it is cancerous growths which can proliferate the body uncontrollably and then destroy the healthy tissues as they spread systematically in the body. Kivula ebiseera ebisinga okizaala kyekisinga obukulu. Kati nno ne bagamba the word cancer comes to us from the father of medicine in the European people, not in African people. Gwe bayita Hippocrates, because the father of medicine is Imhotep. Ono that is on the side of the Europeans mu mwaka gwa 400 BC. Kyagambibwa okubanga term was coined for these masses of tumors he discovered growing in patients as carcinos, Greek word for the word for crab, because cancer, crab on and don't let go. Zigrabbing on nezitagenda. Bagamba the malignant cancerous growth refers to a mass which we call a tumor that has the ability to invade surrounding tissues, metastasize or spread together to other organs, and which may eventually lead to the patient's death if it's untreated. Now that would be a cancer. Naye kino ekitibwa teratoma tumor oba teratoma tumor kibeerayo munda nga kikula nga bwe tulabye nga bwe bazzenga bakola ki babizaala nga bwe bizzenga ne bibaawo mu bantu abandibadde ab'enjawulo. Now let's now study something. Bwe tugenda mu occult science ebiseera ebisinga bino ebintu biva ku what we call ezimu ziba spells.
ziba spells nga either how can we spell tujigire tusobola kinyonyola tutya olinga bwana agamba kugamba kyandibadde nga okulaamiriza ekintu kiyinza obutakwata ono wabula ne kigenda ku generation endala oba nekitambula nekikwata generation endala nekivaawo nekigenda ku mulala nekigira nekibuuka nekigenda nosanga nga kyatuuse nekikwata ate generation eriddako nga mu generation esatu ekyo kyebayita theosphere oba theosphere era nga ebisinga okuvaamu omwo mulimu abakulu abasinga nga obisindika okuva edda era otugenza okwekenenya biri nnyo mu mawanga g'abazungu okusinga eno kubanga ebitabo bya spells ebisinga byatwalibwa spells ezisinga bazikoppa nezigenda gwe tokyamanyina kusoma Medunecha era most of the times aba basindika ebintu ebyo nagamba kankukulizeemu ekintu babatwala babayita the Hermetic Order of the Golden Dawn. It's called the Hermetic Order of the Golden Dawn. Hermetic is Hermetic, then order is ORDE of the Golden Dawn. Dawn is DAWN. Kati kigambo ekyo kyebayita Hermetic kivaayo ne bagamba nti mwemuva the progenitor w'abantu abaddugavu in the Bible mbu tuli bantu ba Ham mu baana ba Noah abasatu Shem, Ham ne Japheth. Kati abava mu Ham mbu be baddugavu according to biblical mythology. Okay, so that's how they say the Hamite people. We have the Nilo-Hamites, we have the Hamites, and kulaga that is called an insertion ya gene nga yenyizeemu ewalala mu muntu omubiri. Insertions ezibaamu so bintu ntu webityo wamu ne mubaamu deletion wala mubaamu variation ereeta okukyuka. So the Hermetic Order of the Golden Dawn bebakyasinze okubanga bamanyika okubanga beba castinga spell ezo ezivaayo nezikuliramu mu bantu either abantu abamu babuukambuuke nga tebategedde kiki kiba oba kibabuuse obubuuse oba kyandiba bakisikira obanga babuuse kibuuke. Kati we tuddayo mu nsonga eyo waliwo ekiyitibwa Athem, ATHAM. Athem edda bakozesanga it's called a ceremonial bread kabanga kambe. Athem, ATHAME. Kabane handle ya black. You know they say black power, there is no white power. Nothing, it's black power because it's the color of strongness. Era ye color eyandibadde ey'amaanyi. Yes, good, that is called the theme. It's a ceremonial blade ng'erina black handle. Main ritual yayo ya implementing all its magical tool among several used ceremonies nga ekozesebwa abayitibwa ba neon pagans. Era black kundi eyo handle eya ana Athem evayo mu versions nyingi nnyo we baba bakujjamu ekintu ekyo. Most of the times akakambako kalengera mu occult science what they do bakateeka wansi ku muliro ne batandika okukabani nga ngono akutte handle eya black olumala ne bajja ne basprinkleingako byonna bye baba basprinkolinzeeko ne katandika okuvaamu bateekako ayitibwa abremarine oil gwe batonyezaako. Kati abremarine oil we bamutonyezaako ono gwe bavuddemu nti bamukulizaamu ekintu ekyo akambako nkatandisa omyuka kavaamu ebbugumu ne bamugamba sitamako.
n'asitamako. Kati ebbugumo lino ne bamubikka asitamako omukyalo oyo anti kimukuliramu mu ye. Kati bw'asitamako bamwambaza nga zino jihabu z'ekisiramu ezo n'ebikka okutuuka wansi, ebbugumo ne limuyingira. Kati oyo ayitibwa Abramarine oil n'ako ka athemu olw'okwokya lwako nojjukira asigala akutte hando nti eryo ebbugumo mu occult science lye livaayo ne lisika ekintu ekyo ne kivaayo ne kigwawo nga tebakozeeko operation. That is all about occult science. Bakola ebintu nga tebyetaaga to pierce. Sometimes tebyetaaga ku piercing oba kukwata telescope oba microscope oba ki kwekenneenya. They just use that one. Abramarine oil n'ako akayitibwa katem. In fact bwe tulaba even in occult science, njukirako wano omukyala yankubiranga alina obuzibu bwa hemorrhoids. Ezo ensundo ezikwata wansi eno ennyuma eno wansi, hemorrhoids oba ze bayita piles. They had a treatment for it in occult science. Era bazina ngenda bawa treatment gand tryout mujja tukubira wane essimu nga mumaze okuwona mugambe ekintu kyatuyamba. Sekizireeteza ensigo ensundo most of the times oluusi oba constipation ng'okaluba olubuto. Kati bw'osindika ennyo emisuwa gino ne girwala ne gitandika okukola ki okubalujinga ne gizimba ne gireeteza ensundo. So in occult science what do they do using the secret knowledge agatalina manyikibwa bonna? What they do bakwata ekkovu ly'ennyanja. Olimanya ekkovu ly'ennyanja ne baliteeka ku kajjo, kaba kajjo, era akajjo ako ne bayiwako amazzi. This time amazzi ago ag'ennyanja kkovu eryo gye livudde ne ogategedde ago agakovu ago aganene agabaako obutolobojjo ago. Kati we bakwata n'amazzi ago agajjiddeko ne bayiwako ku kajjo. Kati wansi ne bateeka ku masiga ago asatu, nagamba enamba ey'essatu eya Trinity, God the Father, God the Mother and God the Son. Vakuyaba lyabatumbavu and the Holy Spirit. No, God the Father, God the Mother and God the Son. Nkitegeera nabagamba nti abamu Trinity eyo kyovola ba principles ezisatu ne babeera walinga essiga tulina liri ntudde lw'abaana eddala nga bwe mugamanya amanya gaagaga amasiga asatu representing the Trinity, that is the whole family. Kati nako akajjo kwe bakateeka ne bateekayo omuliro wansi. Bwe bateekayo omuliro wansi, gwe alina hemorrhoids ojja nga katandise okuvaamu ki amazzi ago gatandise okuyitiramu ekyo ekisosonko ky'ekkovu eryo. Then you squat. Yes, you squat ng'ositamako omakinga sure nti vepa yenna akuyingidde, vepa yenna akuyingidde wansi. When the vapor enters, gitandika okuleetera giri emisuwa okubanga gita ng'olwadde hemorrhoids oba ze bayita piles, P-I-L-E-S, piles. Kati gitandika okuleetera emisuwa giri okubanga gita n'omusaayi oguba gukutte. Then noba ne gibanga deracinatinga, eliminatinga from the body system bino ebibalujinze ebiba bizimbye. So with the period of time babanga bakoze kye bayita rubber string gye bateekako tu castrate nga bakastrating sensoro okugisibako karaba. Kati nalyo kye ligenda vapor wakyo kyakola agenda wali na cutting off body system zino piles ne ziba nti zikyafuna feeding. So with the period of time gyokomango okikolanga they fall off, zikutukako ne zifallinga off wali ne wasigalanga wali nomu. So those are some of the treatments ezo ezimu ezikolebwawo. Then nagambako ekintu ekimu njukira nga nkugamba kyetuyita aura, nkugamba space yo one arm's distance okuva wano tuuka wano, that is your aura. Era nagamba it's the best space gyolina okuprotectinga mu bulamu bwonna. Era kyobagamba tonsemberera gimirire eri abamanyi in occult science what is an aura, kubanga oli wajja nga ayina
ebimugoberedde oba ebisiraani byo oba ebice ebirala nayingira mu aura yo, he has contaminated your aura. You are capable of sharing ebintu ebyo bwe bityo. Era bawulira nti yakigize bwati nobuuza yakijjeewa omusajja nga nazaala abaana abamu aba yo aura ebeera eri attacked. Akitegeeza, it is attacked into you. Era bwogenda mu abakola ekiyitibwa Ugary, AUGURY, it's the system of, it is a practice yo interpreting ebyandibadde nga omens. Basinzirira ku flight ya binyonyi ne bamanya kinyonyi ono kasitazine nga bwowulira nti ekiwugulu ekijja ne kikaabira ewammwe mukwata ekisiki ky'omuliro n'okasuka n'ogoba asingira mugamba hakibika. Era ebiseera ebisinga ogenda owulira munnange mwafiiriddwa eno oba mukwano gwo gundi yakoze eki yagize kati. That is part of occult science, and that interpretation eba yitibwa ya Ugary, AUGURY. Basinzira ku binyonyi era ne babeera nga bainterpretinga. Ne tutunuulira obunyonyi ebisinga ne tugamba sizoni y'enseenene ekoze eki egenda kujja. Tumanya ebyo binyonyi biranga nseenene, ne mulaba obutaayi ne mumanya this is this. But in biology, tutambulira ku circadian rhythm, biological time graph, tumanyi there is that track y'obunyonyi nga northern hemisphere eri bubi nnyo nga bulina okuka mu southern hemisphere. Ebirala they go through a starvation, ebirala they hibernate, but the others they go into what we call a migration. Itambula. But the Africans knew, all the Asian people knew how to interpret these things through Ugary. That is occult science, knowledge hidden okusinga abalala. Era amagezi aga gasinga gabadde nnyo mu bantu baffe abali basigadde nga they are not contaminated by the European or the Eurocentric thinking. Naye kati egenze buli omu addukira mu kibuga, buli omu addukira mu kibuga, so ogenda okwesanga nga that talent egenda kubanga ekola ki nga eggwaawo. Eyandibadde ey'abantu betwandiise abagisikira from what we call the ascended masters. Ascended masters balina akabonero ako, tujja kuba tubikavalinga mu maaso eyo, leero tetujja kubanga tukola ku nsonga eyo. Naye nga topic we tugitandise tujja kwesiba bbiri, tujja kuba ne terms nyingi nnyo nga bwe nazigambye, era tujja digestinga nayo tujja giyitamu tugende mu topic endala. Kati esimu eri open ku 07531932 nkaaga 07531932 nkaaga. Ombuulireyo oba omanyi gwe namwe okukyalo nga waliwo yazaalibwa n'engo oba omusota, you can tell us. Katutegedde where it comes from. TV Africa. Hello? Oli live ku TV Africa ani ono? Ani? Gwani sebo okubiddewa? Erinnya lyo? Sebo? Sebo, teesa naye kendeeza ku TV yo. Tukuwulira, yogera. Luddawa? Saidi wa? Okay. Ese mwe bali kubanga kuli ku TV Africa. Ashe. Okay, studio line nkugambye eri open ku 07531932 nkaaga.
tubeere nga tudiscussinga ku nsonga zino. TV Africa esebo twogedde n'ani ono? Zamanya nze Buule. Esebo mukulu Buule. Nkubidde kuba mukomere. Esebo. Kakati ne waffe eno. Waliwo oluzi baluyita lwajjali. Kigambo nti omukyala yaluzaala. Okutuuka kati eruli. Ate ezo tezikalira ne mu biseera by'ekyeya. Ye terukalira amakeera. Abamu kwe bakyakima n'amazzi. Yesebo. Now oyo occult science abasinga bamudawutinga naddala abali mu makyaki eyo. N'abasomye busayansi buno obutini buno bwe buti. Naye kati batandise nabo okukkiriza. Bajja kukkiriza se. Mpola mpola tujja kutuuka tutandike n'okusoma spells mugende ezimu muzigezeeko ennungi sembi. Yesebo. Ashe. We bali kuweereza. Esebo Buule abe mukono batulabire nnyo sebo. Kale. Esebo. TV Africa hello. Hello. Hello twogedde n'ani ono? Erinnya lye ery'ekiddugavu gwani? Eryo John si lya kiddugavu. Njogera erinnya ly'omwana wo lyalisikira gwani? Esebo. Teesa Gono. Esebo. Egonu. Yes, please. Esebo aha Teesa. Now I'm asking a question. Ask your question. You are talking always about these things, but there are some people who say that somebody can enter into water and get riches from there. How can you interpret that one? Okay. Is it true or just a talk? Okay. Okay. Njakuba nkutegeeza. TV Africa hello. Okay. Hello. Hello ani ono? Ono bamwita Simbwa. Simbwa sebo. Mbadde nkubye kwogera ne Rwandabot. Era goli naye goyogera naye. Ati kyembadde ngamba nno bakoleyo YouTube channel tusobola okufuna ku videos zo nedaleeza omulangira Kisekwa. N'ekirala owagireyo occult science naye nga batta abantu anti balimu abamukozesa obubi kubanga n'osoma documentaries z'aba ancient pharaohs they used to kill people to please God. Nga Faruki ekona documentaries ginalaba nga balaga ebyo ebintu bya human sacrifice. Kati kankugambe ekintu kimu mukulu Simbwa owulira. Until the lion learns to write its own story, the glory shall always go to the hunter. Paka empologoma lweriigo okuwandika olugero lwayo ekitiibwa kijjanga genda eri muyizi. Those documentaries have been done by people who are biased against the African civilizations. So by no they come with all biased information. But you go on the walls, we shall bring the Peremperu and then you read. Olabe, there wasn't such a thing. They got in the one you were forwarding the stories that those people who indulge in those occult practices, they kill people. It wasn't to please God. Techibangayo. Wano mulangira Kisekwa yakugamba tusinza bulamu. Era ebyo ebintu kyovola abaffe tetuzanya firimu za Nigeria wano. Okuva ebo baleeta wanaga firimu ge Nigeria abasawo b'ekinnansi ne batandika okusaddaaka abantu. Ne famire ne zitandika okwonooneka kubanga bakoppa biri eri. Era kyovola ebyo firimu bye Nigeria ebirimu okusaddaaka abantu biwunzika biwaana kyaki. N'agenda mu kyaki n'alokoka ne bigira. So they were destroying the image of African spirituality. Yes, sir. I don't want things that involve killing people. They are not going. It's not involved in killing people. This is secret knowledge. Now, let me ask you. Omanche waita telekainetism. Now, without touching. They have done them. Walwano mukazi elakai. She would carry cups agira bugira bwat laka yaberaka bamanyi bajja kuba wanesimu abali bamutegeddeko omukyalo oyo. So you don't want to be telekinetic.
Okay, TV Africa, hello. Hello, Gole. Hello, twogedde nani ono? Yes, sebo. Jali. Mulabe buli lwakuna. Nanduze ku nsonga. Nawe kyembadde ngamba kiri kimu. Abaddeko wano nga nsomako musaikopedia okuba watandise. Watanze puroguramu ennoonya n'ekitabo. Ekintu kyoyogerako kwe kuba n'okutandika okusinza spiriti, okutandika okusinza omwoyo. The Holy Spirit. Otandikira n'otandika okusinza omwoyo okutandika mu kulitanisa ebintu ebityo. Ndolabyo mu kitabo wano musaikopedia. Otandika okutandika okusinza omwoyo. Ekitegeeza oba tokkiriza mu ekyo oba tokkiriza mwoyo. Ashe. Obuzibu bwe buli abamu ba misusinga this knowledge. Gye twabagamba nti mu African spirituality batwalanga abaana ne babasomesa for 15 years, emyaka 15. Kati myaka 15 walinanga okumalanga course. Naye mwalimu abatukanga ku myaka 6-7 ne yeewagula nga yagala graduating mangu naye nga tanatuuka. So ba grandmasters bamukola ki? Bamugobanga gwe ne bagoba mu kibiina kubanga oli wamputtu oluusi ne ku kyalo. Kati for recognition bana abaana abali half baked they would go and practice witchcraft. Ne bajja okuhaminga society gye bavaamu okulaga nti naffe twasoma tuli bakabi. Naye Abafirika baali bagezi. In the 15 years basomesangayo gwe bayita a witch doctor is a doctor against witchcraft. He doesn't practice witchcraft but is a doctor against witchcraft. Musawo ajawo edogo wabula yenga taloga. So that was the system eyaliwo. Musoma era amanya abewagula. Mubalabanga yakayigayo katini nenga alaba wakabinywa amanyi. So baba discontinuinganga. Baba discontinuinga ne bagoba ne ku kyalo ne mu kirasi n'otadda. So we bas causinganga havoc. Bakomyo ku kyalo but the Africans had the doctor against the witch and they would cast away the witch. TV Africa. Hello, ani ono bakuitani? Ono bamuita Mudani Ball eweyogerere. Erinnya lyo gwani? Erinnya lyange nze Paul Mudani. Esebo. Tesa. Nkubye kubuuza. Katonda wagamba bwe yali atonda. Omukazi yamuwa embirizi zonna nga zenkana. Abasajja natwasaidiza eno nga tezenkana naza. Fuufu oba balimba. Ebyo bye bagamba nti Adamu gwe bajjamu olubirizi ne batonda omukazi. Njagala olina omukazi olina omukyala. Nedda. Olina muganda wo muwala. Kati njagala mugende mwena mufune x-ray eya thorax. Mwena babakuba x-ray ey'ekifuba. Kati mutandiko bale embirizi zammwe ezize n'eyiyo. Kati kyekijja okuwa answer entuufu otegere nti you have been duped for a long period of time. Walayi omanyi webale weereza so. Ashe. Studio line nabagambye kweri eyo gyolaba ku TV yo ku 0753 19 32 Yes, TV Africa. Kweza gwana boti. Esebo we bali kubanga kuli twogedde nani ono? Katumba wa Cheka. Esebo Katumba. Bado rudo kumuliza ko muzeyi na yeje mbagindi mbayo. Ayo ba tulambuya magezi abo munanze fe. Kabita oyo kiraba bulabye katomanye bakitandikirawa. Ekyo akinya ayino tani no manye ekintu ngo kitandikira. Yena tebazaye bazamuze ujoze ndiya bakutivye mu mukazi. Bazako musota azaira ko no mwana. Usebeza bijamo omuntu nga akuze. Sewe bagasimanya mbu kansa yavudde mu kigena dda mu bbeere. Era ekweza mwesema uzagawuna wana muwazeyi.
Ensebo mundabire mukulu Lubega oyo. Bana bale kuweereza master. Ensebo mukulu Lubega je bale ku. Kale muganda wange. Ensebo. Nze nebaziza bwebaza wedda kwendi naye ebigambo bitini nnyo kubanga omulamu akatumba bulambuludde. Ashe. Okay. TV Africa, hello. TV Africa, hello. Enyabo je baliko ani ono gwe twogedde naye. Jendi nyabo gwani okubiddewa. Enyabo nakabugo kendeza ku TV yo. Anti mbeba za TV sobo Amerikeyo. Enyabo. Eze webale kubanga kuli okubidde luddawa. Kwitana mukono kubiri. Mukono kubiri abo mukono kubiri obasomesa. Anti? Abe mukono kubiri obasomesa byosomye mu program zino. Atika na kumesa. Nabende ndi musawo naye ndi munda sibimanye ebyo. Amanyere na result. Ntegera kali ntegera dani namba akato nawo tumeseza wala tujje tusomeko. Tugenda kutandikangawo naddala mu gokusatu ekibiina kyaffe kigenda kuddamu kibaawo mu buli lwakubiri. Nja kuba tubategeeza location endala naye ng'ewalala we tusomesa batuyita buyisi ne tugenda ne tusomesa. Enyabo webale kubanga kwoli. Kale nyabo. TV Africa, hello. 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 Hello seba nyono. Esebo gwani tukuulira. Mbadde nkuba mu studio live ankubira omuganda. Okubye ku TV Africa live gwani. Yes sebo anti mbadde ndaba program amanyi kweli. Yesenyonyi. Esebo mukulu Senyonyi. Tesa ulino Granda Boti Zulu. Kakati kyembadde nze mbuuza. Kyenjagala omukulu anzire mu. Bino byebasalira omuntu okugoba emizimu byo abyogerako ki? Bye basalira ki? Okusabira okugoba emizimu. Nkyakyogerako ki ye? Okay. Tujja kuba tukutegeeza. TV Africa, hello. Hello. TV Africa. Hello, anyono gwe twogedde naye. Nsubuga. Esebo mukulu Nsubuga. Kakati kyekyeŋŋamba. Yeyo gamba nti oluzzi ow'omugansi baddala luka. Nze gulaggadde kyekyo nkiwakanya lwa nsonga. Mu myaka gyasinga teteyibagayo. Oba oli jjajja n'abinyumiza nti olwo oluzzi baalugaala mu mwaka gwa 1910. Era nti bimaze emyaka oba nga 8 naliwo. Naye wabula nga nkitwala nga sitole ezajja bakunyumiza. Nze nga nkirowooza nti engeri balunyumiza naye naliwo ekyokutebuddinyiza omwana wange ayongereyo obwo obulimba obujja bulwawo obutageneration after generation. Nendawuza nti nekitibwe kibeera. Era can't believe nti omuntu tasobola kuzaala musota kubanga suula andi omuntu alina mujijja omusota era ejjinja omusota eyate omusota guteguzaala omuntu. Ate kati bali be tulabye ebyo byoli mu kulaba ku TV proven by microscopes ne science. Ngira nti abazungu b'ebirango gye balijja ne bamumasira tere tubiyina kubanga buli kitonga bwange bibalina. Spero z'abasobako. Okay. TV Africa, hello. Esebo gye balekani ono. Ono muwonge nkubidde lugazi. Mukulu muwonge sebo. Nkubidde enjawulo wakati wa God with a capital G and God with a small G. The difference is a capital and a small. There is no difference. The one is spelled in
ati kakati ebintu ebyo bitubuzabuza bwebagamba God with the capital G balinga abategeeza nti ye Katonda oli omunene w'abazungu ate God with the small G bwe bukatonda obutono nedda ssebo. It was demonizing the African gods. Okitegera bali to glorify, but the same, it's the same letter ekikyuka nti in English bo bagamba nti the supreme god eno mutekako capital G okumuwa nga baba bawandika erinnya lyo bwe bagamba what is your name obanga wandika composition woba oteka mugamba Mr. Muwonge tebateka mu small m nga bawandika oluzungu. It is a capital but the letter still remains M. Wafe mu Africa abayitibwa Kepra, not that go overseas and deceive. Yes, asembayo. Alo, gwaliyo kubasembayo. Esebo gye balekani ono. Esebo. Esebo mukulu tukuwulira owezana. Naga kutereza bulamu. Ojja kujja okwatagane ne mulangira Kisekwa. Ojja kukola appointment ya lunaku lwa 6 sawa 8. Ojja kuba otuuse ku TV Africa. Nja kuba maze omukutegeereza ku nsonga eyo. Esebo. Okay. Bana ebenkwatiddeyo munansonyiwa okubanga sikute simu zammwe. Obudde buweddeyo, tulinayo eddakiika mbale ate nga tulinawo wano n'ebibuuzo ebitinitini bye tujja okubanga tulaba. Ssennyonyi abuziza ataabo abasaba okukasuka emisambwa. Fena in all spiritual dimes bonna basaba. Tulina mulimu ababane, we call them spiritual rituals. Mubamu gye bayita binding spell ekusibirawo, ne mubamu banishing, ne mubamu eza defense spells. Abo be bavaayo ne bateeka defense. Tuteeka olugo ku baana baffe okukubanga kulaamiriza mu kusaba okwo. Defense spell yemu ne protection spell. Then ne tuba ne enchantment ez'okwogereza. Then there is speech, waliwo wording of spells, contact spells, energy. Zona tujaba sagala kutakula mangu ng'omusomesa omutuufu olina okgenda mpola mpola. Tujja kubituukako ebyo byonna mu maaso awo bye tujja okwetaaga. Simbu agenda ku YouTube otayipingemu Grand Abbott, ojja kusangako lectures ezo. Oba ogende ku page yange gye bayita Grand Abbott, zino zonna lectures zibaako nga zistreaminga live. Ababeera balabira ku internet baba kwe bali ku page ya Grand Abbott nga bastreaminga nga basoma te stream esigalako ku mbeera eyo. Era nga tujja kuba nga tubikwasaganyanga ebintu bino ebisinga ebyenjawulo. Ono bamwisaani egonu ti abantu abakka mu nyanja ne bajjayo ebyobugagga bo bakola batya. I'm going to tell you this. Tewaliwo evidence ekayo nti they meet some spirit wansi eyo ne basala nti waliyo ensi eri wansi mu mazzi. It is not existent. Wabula they become possessed on the sea. Mostly tulabanga valleys za Mississippi, on the Mississippi River. We have seen things on Amazon, on just on the water but not in the sea. Wansi abakayo kujjayo ebyobugagga be bali abadiving eri mu Bermuda Triangle. Wali amata gagali n'ebyobugagga gagwangayo eyo ne gatwala riches. They dive there to go and get the gold and become rich, but they don't go there to pick anything from there. Kubanga there is no money manufactured from down there. N'emisambo giba gikuwa gina gye gitegula eyo sente ne ziryoka zijja ne zigenda eno. So obadde ne Grand Abbott nga oli ku program eyitibwa Perception, era obadde producer wange Kaggwa. Tujja kubanga tukomaawo lunaku olwaleero, tukomewo enkya tovaako ashe.